Jakana nadduli ng'agwa ku accident, simanyi lwaki yafa. Ate mwatu ebyokufa okw'omukulu Jakana nadduli byeyongedde okuleetera omukulu Frank Gashumba ebizibu oluvannyuma ate emabegako we yavaayo ate n'agamba nti omukulu nadduli akabenje ke yagwako singa yakafiiramu. Ate mwatu essaawa zino batandise okupostinga obutambi obwo nga bannayuganda balagira ddala nti kituufu Gashumba kye wali oyagala omukulu nadduli amaze n'akutuka n'afa olw'ensonga nti bulijjo omusabirira ekyo kye kimu era nga gwe eyapanga olukwe ne CMI okusobola okuba ng'awambibwa mu ngeri etategeerekeka eyamuviirako n'omukuba empiso eyesaculating ku social media ku blogs ez'enjawulo omuli ekyoto.co.uk omuli n'abantu ab'enjawulo abavuddeyo ne bagamba nti omukulu ono yatwalibwa mu CMI empiso ey'omutawana omwereere yamukubibwa bagezaako gikukuba ogezaako okuba ng'ate balinga abaku janjaba oluvannyuma lw'okutulugunyizibwa ku boyiseemu naye ng'ate mwatu empiso eyo erabika ebaamu ebirala ebitali bituufu ne bagamba nti byonna Gashumba obikoze naye ky'olina okumanya nti mu ggwanga erya Uganda nga bwe wavaayo n'ogamba nti Abanyarwanda be basalawo ki ekiddirira naye ne bamugamba nti teyerabira nti Obuganda bwe busigala Buganda mu ggwanga wano erya Uganda era nga bulina enkizo nnene nnyo mu byafaayo by'eggwanga erya Uganda ngaliyo naffe abatali Baganda ekyo ekintu tukimanyi kyovola banti waliwo engeri gy'oba olina okuyisaamu abantu ab'enjawulo mu ngeri ey'enjawulo naddala mu ggwanga lino erya Uganda ogezaako okuuma obuntu bulamu kati for example omuntu nga Kabaka ekitiibwa abakimuwa bayitirivu nnyo cultures ezisinga kyovola banti ate waliwo naddala obumu wakati w'Abaganda ne regions endala mu ggwanga erya Uganda ate ekitali ku mawanga malala ugenda saidi za wali machori ate mwatu oyinza okulaba nga obusosoze nabo mwebuli ate ugenda saidi zeri mu west nayo oyinza sanga nga ate abo nabo beyagala bokka naye ng'ate ojja mu Buganda buli omu akwaniriza nga boze so ebintu ng'ebyo ayisawa zino bicha saturating ku social media Gashumba byayogera ku mukulu Jakana nadduli naye ng'ate nze nkubuulira byonna ebigenda maaso omukulu yasangiddwa mwatu ng'akutuse Afudde mbuliri ng'abimbye ejjovu ne bagezaako muyoolayoola basobole okuba nga bamuddusa mu ddwaliro naye nga mwatu wa ng'omukulu kaweddemu dda omukutu oli ku present media tukuwa updates nga bulijjo ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Nagamba, osoka no likinga video, ate mwatu netweyongerayo.